Ebirungi tebiyinza kugwa mu nsi era okubeera ng'otambula n'omulembe ssaako n'okumanya ekyo ekiri ku mulembe ky'oyinza okubeera ng'okozesa oba ng'oyambala toyinza kuba nabyo ng'obimalayo. Olunaku olwaleero tuzze tukulaga ba designers ab'enjawulo naye olunaku olwaleero nkuleetedde creative designer, yes, omuntu nga ali kwega creativity ye eri ku ddaala lya waggulu nnyo. Omwami ono bw'onaamulaba oyinza obutakkiriza bintu byakola, naye gye tunaagendera mu maaso ne programu nga ogiraba yakifansalira ojja kubeera wamaze dda okukkiriza nti ddala nti ali creative ekimala. Tugenda kubeera nga tutuusaako emisono egy'enjawulo naye ng'ate era tugenda kuyigiriza agifuna atya, agifuula atya okubeera egyo emisono. Ye nno munnange akeera ku makya n'atuula awo n'aba akakati leero ndi mu gardens, kiki kye nnyinza okulaba ne ndizayininga mu kikola kyemba nzigyayo, kimuli kyemba nzigyayo, nzigyeyo ki? Ayinza okuba atambula ku kkubo n'agamba emmotoka eno bwe ngikolamu essaati eyinza okuvaayo. Ayinza okubeera ng'alina gy'ali n'agamba njagala okukola engatto mu jjinja lino, bwe nnaagikola kiyinza okuvaayo. Kwegamba he's so creative okutuuka ku extent eyo. Nkwaniza nnyo puroguraamu yaffe, njagala olabe ebintu eby'enjawulo. Kale nnyo bwana nsanyusa okusanga. Soko babulire ku mannya awo tugende mu maaso. Amannya bampita akabo nga Marvin John. Mavo Kampala brand name na ndi fashion designer. Okay. Fashion stylist era creative designer era creative stylist. Okay. Kati mavo ekintu ekyo ojjawa idea eyo? Idea ez ebiseera ebisinga otunulira ekintu ekindi okumpi oba ebintu byonna binsobola okukyusaamu ekintu. Tugeze oba akaveera nemayenda akaveera nsobola gwe ngatungamu ekintu bwe kiti oba gwe ngatungamu empale oba essaati omuntu asobola okyambala n'akikozesa mu kifo bwe kiti oba mu vidiyo oluusi ne ntunuulira oba masuwaani oba plastics nemanya nti nyinza okukolamu ekintu oba necklace oba earrings abakazi ze bambala then nenkikola nenkitwala ne bakikola kubamu ekifaananyi bwe kivaayo bulungi ne tukikozesa. Ekintu kino okitandika otya? Wakisoma, wakirota, wakisikira ku muntu, byali bityo okutuuka kw'obwo obumanyirivu? Ekintu kino kyenyinza okugamba nti magezi mazaale oba kya talenti eyampibwa Katonda. Tenyinza okuddawo ne ntunuulira ekikopo ekyo ne ngamba bwe nkisalamu shape bweti nsobola ofunamu earrings, nsobola ofunamu necklace. So ne ntula wansi ne sketchinga ku lupapula then nenfuna plastic yonna material eyinza okunyanguyira nengisala then nengiteekako kukala oba nengiteekako designs endala oba tugeze beads then nengidekoratinga nenkimaliriza nenkiwa omuntu n'akyambala bwe kinyuma obulungi nga tukiteeka ku market bwe kiba tekinyume nga kiddamu buto nga mpaka nfuna kyenjagala ekiro. Kati wakigenderako mu ssomero wagamba nti olina essomero ekyali kusomesa oba olina omuntu gwe wagenda n'akusomesa? Saakigenderako mu ssomero naye just natuulawo ne ngamba ki kyenyinza okukola nga sitaddemu ssente zange nga ate nsobola okukikola obulungi. Akageri ke nasomako ku art ne mmanya nti nsobola okukyusa ekintu bwe kiti ne bwe kiti nekifuula eky'omugaso. Industry mazeemu emyaka kati giri esatu guno gwa kusatu. Oli mupya kati okakasa otya nti ddala mu butuufu ofunye obumanyirivu obuwerako osobola okukolera omuntu ow'erinnya ekintu? Wenkakasizza nti abantu ab'enjawulo abayimbi ogeza nga Irene Talley, Washiba, Spice Diana bampadde appointments nyingi okukola nabo era nga bagala bakole different ideas. Kati okusinga okusinziira mu video ya Spice Diana egenda ofuluma mujja mulaba nga waliwo ayambalira akaveera ne waliwo akaveera ne matiriyo ekalubakalubamu eri endala era mujja mulaba mueyo vidiyo ngayambadde akaveera ke creativity yali wange era nze yakikola. Kati okikakasa nti olaba oyambaza abayimbi? Kati awo kyekiyinza okubeera nga ekiba nkiyite ekyobukakafu kyeyinza okuwa. Oh,
kolera materials obikozesa mu obolonda okikola nga tadde mu sente gwe newe kolera mulimu ebimwe byabyetagisa ogula tugezenga plastic kubonyezo kolera onyokose kino gakinyirira nga kirabika bulungi mulimu ebimwe byonyezo sanga okukubo obachikola obachi nomanti kachino wenchikola wenti kija kongolera wechi no kitone nchitwane kitereka bwecho wenti dochikola okay. Yakatwe yungako mukwano program ya Chifansaira nenga nyongera okujukiza designer creative designer teka ko kali kuba yate alowoza nnyo tako makubera anti yagenda musomero nga ba designer bitujje tukulaga ne bamuyigize tunga ekyala nne bamuyigiriza kuba ekifanani ya tula obutungi nagamba kino ngenda kikola ntya nafuna idea nalonda we jinja nakolera mu engatto kyonna kyonna kyoyagala asobola okulowooza nakiya nabeera ate nga akikukolerako bulungi nnyo program ya Chifansaira nagambye ogenda kubeera olaba tula ku TV tugenda kulaga ebijiiko ebyo engeri gyebabikolamu necklace kwega tugenda kulaga ebimuli gwe byowanditimbye mu nju engeri gyebabikolamu ekiteteeyi oba browse omukyala wabanga akyetaddeko ddala olabira ddala omukyala oba omwami ali ku mulembe omwami basobola okukolera esaati omukyala basobola okukola ekiteteeyi oba skirt oba browse n'omwana omuto oba oli awo gwayagala engatto oyagala akakomo ayagala essaawa tewali kyatasobola kubeera nga akola yebukedde TV nkyali ne mavo naye njagala ndowooza nga sinaba kubeera nga muleeta tugenda kubeera nga tuwumulamu ate n'oluvannyuma tujja kubeera nga tukomawo programu ekyali ya Chifansaira. Come on.